Ensonga z'okulonda bannyini ntebe b'ebyalo wamu n'obukiiko bw'abakulembeze b'abakyala zandigwamu Omukoosi olwa gavumenti wamu n'akakiiko k'ebyokulonda okulemera okusalawo ekiseera ekituufu bano mwe banaalonderwa. Kyokka wabaluseewo okukubagana empawa ku nsonga z'okulondebwa kwaba Ssentebe bano era abamu ku bannayuganda be twogeddeko nabo bakira buli omu ayogera bibye. Kino kizzeewo oluvannyuma lwa minisita w'ensonga za gavumenti ez'ebitundu Rafael Magezi okutegeeza nga gavumenti mu kaseera kano nti eri mu nteekateeka ez'okutuuza olukiiko lw'amawanga agegatya mu mukago gwa G7. Omubaka w'abamunaanika Robert Ssekitoleko yagamba nti byonna biva ku gavumenti eno eyalemera mu buyinza. Bamaliriza oli atutte ebitali bibye mu kitongole gye bamuwadde takoze kyayina kukola kubanga ayagala okwenkana abaamusookayo. Atibudde nti alindira lunaku lwokka gavumenti eno lw'erirangirira mu butongole nti wadde obuyinza mu mirembe. Ssaabakristu najja ne bamusabire saa ne bamusabe ne tusabe saala ng'awummula nga Uganda etambula ekyo kyenniize kyokka. Yeye gwanyiza entebe y'obubaka wa Paalamenti owa Busiro South Charles Ssennono Mwanje agamba nti gavumenti efunye akatengo olw'okulowooza nti ab'oludda oluvuganya baakuwangula ebifo ebisinga obungi ku bukulembeze bwa zi LC. Tuwe kye tugenda bakola naye okusinga okutuwuddiisa mugambe nti weebiri oba tebiriiwo. Fe tuyina kye tugenda kukola wabula kijja tuyamba kubalabisa bulabisa nti mukikoze era musazeewo okukola nga bwe mwetaaga. So ndowooza isi vaayo olambulule bulungi pulogulaamu y'okulonda. Bwebanga babongeze miezi mukaaga weteketeke ekimala eri mpapula za fozi teketeke fe tugenda zikima nga abopositioni tubeerenga tukulembera okuviira ddala wansi ate tugenda kikola. Ate ye Ssentebe w'ekyalo kinnaawa Luta Edward Gakirawo ategeeza nti ngabo ba Ssentebe gavumenti terina nteekateeka yonna gye bakoleddewo okusobola okwekulaakulanya. Naye bagenda okulaba ngeyali kyeyamaani ate mabikajjo ku makubo ani yakola ye enteekateeka eyo yaba kyeyamaani okutuuka okuba nti kale bakulonze obadde wabi ate ekyalo tekikusondya ssente tolwokuba kyeyamaani oze oli mwavu bakusondere otuuke ku mutindo wabula obuweereza omanyi nti gw'oweereza bwe yayina okukola ki bwe tubanga omukulembeze ye kitaffe tumukoledde aveeyo agambe nti abaana bange abakoze bannange mwebale nnyo mbawaddeyo kino kubanga kati emirimu gino gye tukola ate gyegiwa omukulembeze okutuula obulungi mu ntebe ye. Agamba nti singa ba Ssentebe bano banaawangula mu kalulu kano abamu batuuse okugenda mu butale batunde entula oba okutema ebikajjo ku makubo. Newankubadde nga bakyeyamaani tuli baavu tetulina nteekateeka gavumenti gye yatuteekerateekera. Abamu ojja kwekanga era gavumenti kino kikoleko mbwangu si kulwanga abamu abaava mu matafaali ne babalonda ku bakyeyamaani bajja kuddayo mu birombe bakuba amatafaali abamu bajja kutunda ennyaanya kubanga tebaatekerwa. Gavumenti kino kikoleko nti bakyeyamaani beetaaga ku kisawo tiwe kubanga bwe bataabawe ku kisawo bakyeyamaani tebalina musaala gwe bafuna era tebalina ssente. Wano asabidde gavumenti obutabanenya singa banaalemera sitampu nga bawanguddwa mu kalulu. Bwe mbanga bwe tubanga ddala mu butuufu bwavu bwa kutema bikajjo nze sitampu ndi wakugisigaza si kutema bikajjo ng'ate balina okubaako kye bateekateeka si kutema bikajjo sitampu ya kusigala mu nsawo. Bano bagamba nti gavumenti ekyokugaana okutegeka akalulu kano ekikolamu obugenderevu kyokka bo Ssentebe abamu bagamba nti ekyokusigala mu ntebe nga baweereza mpaka 2-3 ly'essanyu lyabwe. Mulimu kugenda mu maaso amasomero gatambula okugamba omukulembeze weebuli. Bankiyite nti ate batidde nnyo. Omanyi kati waffe eri Busiro North waffe twageza okwetegereza nga LC 13 eziri mu constituency yonna nga almost LCs 128 zonna ziriko ba contestants banuku. Kubanga olwaleero mu kisanja kino nze ndaba obukulembeze bubadde tebutambudde bubi poza baba butambuzza obubi bawabulwe. Kyokka ye minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Magezi agamba nti gavumenti eby'okulonda kwa ba Ssentebe ekyalowooza ku birowooze kuba eri mu keetalo ak'okutegeka olukungaana olw'amawanga agegatya mu mukago gwa G7. Bwetunaatuuka ng'essente teziriwo ebyo etegeka temala era tujja kulaba ekyokukola muteeka nga tuyise muteeka so nze eseera likkiridde kubanga obukiiko kati weebuli bulimu ate twagowa emyezi mukaaga gigigwako nga 10 ogwa January. Magezi agamba nti bwanaabaawo enkyukakyuka yonna ku by'okulondebwa kwa bano era nga gavumenti yakukozesa etteeka nakyo ekisalira Magezi. Nde tutegeke kyemanyi nti tujja kulonda bwe kinaaba nga tekisobose si tujja kudda mu tteeka tulabe ekyokukola.
Emyezi omukaga government jayongeza kuchisanje chaba Ssentebe kati abaliko. Jisigadeke emyezi ebiri joka jigweko. Wabula akakiiko k'ebyokulonda tekenyeenya ku nsonga zino. Chiyenji Moses, Delta TV, Amasukulu.